Munkola eyokunganya n'okwongera ku musolo ogukunganyizibwa mu bannayuganda basobole okufuna empeereza etuukiridde. Gavumenti ng'eyita mu KCCA n'ekitongole ekisoloza omusolo batandika okussa mu nkola etteeka lya Landlord and Tenants Bill 2022 nga lino liraga landlord okusasula omusolo buli mwaka ogw'ennyumba ze ezivaamu ssente. Enkola eno yaleka bangi nga beekokkola nga buli omu alina okwemulugunya kukwe. Kati mu mbeera ey'okugonjoola ebimu ku biruma abantu, gavumenti okuyita mu KCCA etandise okutuuza kkooti mu bitundu eziwuliriza okwemulugunya kw'abantu ziyite evaluation court, era ng'eno etongozeddwa emutungo Bugoloobi mu Nakawa. Abamu ku batuuze bazze balaga obutali bumativu bwabwe wabula basanyukidde ekikolwa kino. Kozi mulimu n'ebikomera bingi, abamu basinziira nga wabweru ng'alengera obusolya, alengedde obusolya bonna ng'agamba omulaka mulimu ennyumba nnya nga bafuna okufunya erinnya lya muntu nga bagende bakuteekako rates. Kale ensonga yebadde nnene nnyo, ate bambi abantu baffe abasinga mujjuke batya oluzungu, batya ne civil procedures ezo tugenda mu kkooti naki. Kati abantu babadde batudde eno ng'ensonga zibanyiga, naye olunaku lw'olwaleero nga kkooti w'ezze eno ewaffe, constituent week ezo ebbiri zigenda ganyula abantu baffe. Neibawo nga bakumusa neibawo olwokuba yayitaliiwo ne bamussaako musolo gwo. So mu mbeera eno omulamuzi ajze okubeera ng'awulira okwemulugunya kw'abantu n'emisolo emingi gye babateekako gibeere nga gibaggibwako. Abantu tebannabagaana musolo, naye emisolo gye babadde bateekako gibadde mingi nnyo. So kkooti ya leero tugisuubiramu amazima n'obwenkanya, era omuntu wa bulijjo kkooti ejja kugenda okuva wano nga buli omu musanyufu. Kkooti eno yakutuula okumala ssabbiiti bbiri ng'ewuliriza abantu ng'eri wansi w'omulamuzi Samuel Muyizi, ng'ono asabye abantu okukozesa omukisa guno bagguse ebyo ebibaluma. Ajja n'ongamba nti nze nsula wali, emizigo ebiri ngisulako, emirala gye gyabapangisa, weeru sinajja n'akuweera obujulizi awo mate ekola ki eggweraawo. Mmeeya wa Nakawa Paul Mugambe annyonnyodde ekikolwa kya kkooti eno ng'agirinamu essuubi okuleetawo obwenkanya eri abakadde okugereka omusolo omutuufu nga basinziira ku mbeera omuntu gy'alimu. Ono agamba okusomozebwa okubaddewo kwe kugerekanga omusolo ogw'emirundi ebiri ku muntu omu nga kireetawo okwemulugunya mu bantu. Bali bagereka omusolo guno tebaataliza obuli wa myaka 9 oba 10 oba oli mu mbeera ki, buli omu baamugerekera jumula. So abakadde bangi myaka 8 myaka 9 tebalina babalabirira, ayina wakazigo kekamu olusi mwasula, olusi kekamu imiriza wakajjamu emitwalo ebiri omwezi oba emitwalo esatu olina iba amugerekera. Kati olwaleero kkooti eno etudde wane mutungo, twagala abakadde abayambibwe oba oli abaweebwe omusolo ogusemberayo ddala oba n'okuggibwa ku lisiti, kubanga tulaba nti kisaanidde. Then tuyina abantu bebaze nga bagerekera emisolo ate nga nnyumba basula mu nsule, abo nabo olwaleero tusaba wabeerewo obwenkanya, kubanga mu tteeka ekizimbe kirina okusasula ssente kyekyo ekivaamu ssente, so likyasulamu. Tulina abantu abagerekerwa nga bagerekebwa ebizimbe byabwe kitufu bigerekera, naye ng'ate n'essente ze baba binika nnyingi nnyo, abo nabo tusaba babe nga basalirwako era tumanyi kigenda kukolebwa olwaleero. Okusinziira ku tteeka lya Landlord and Tenants Bill, landlord yalina ennyumba eziwa obukadde busatu omwaka alina okusasula omutemwa gwa ebitundu kimu ku buli 10, atalina ezimuwa ezivaamu obukadde busatu ku butaano asasula ebitundu 4 ku buli 10, ate oyo afuna obukadde obutaano okudda waggulu asasula ebitundu 6 ku buli 10. Newankubadde omusolo guno gwaleetebwa, waliwo emisolo emirala egisangiddwawo wabula nga bannayuganda bagamba nti ssente ze babasoloozaamu ate teziina we zibayambira.